Feels exclusive tusinzira okubanga tukuweereza wakola kyamengo ya subscribe ku mukutu gagadde wakali tusinzira okubanga ate atukutusako ensonga semasonga ondabira mu kaseera kano ensonga ate munange zoza atabusedda akuluda no Rwandigambye nti lwa NRM oba lwa National Resistance Movement bo abewandisa ate munange abawagizi ba side eno ate munange ensonga baziddusemu eza campaign omukulembeze olutuuse ko bonti nedda kimala kimala tubadde tuzize kulya kamere agatta kona okuba twazo okufuna ku kasenta akasamusamu akawebwa ku side eno kale no ekisawe nsobola kugamba nti kyo bakirese kikalu okusinzira ku mbeera nga bugenda okubanga ate munange ojekkanya wabula ate bo abalabiddwako nga bakontana n'ensonga zina zabe kibiina ekya yero ate bo munange bawambiddwa oba batekiddwa ku kabangali misana tuku ng'ensi yonna eraba bane kamera nga ate munange aziri mu recording nga bugenda okubanga ensonga ozekkanya busungu bwerere bwe butambulira ku side no bo abakulembeze abayinjawulo abavudde nga ate munange bayambagana na message mukulu agowandisi baka mu kusinzira ku ki ekitambulira ku side no ya opposition nga bagezaho kuba ate munange bakontana n'ekibiina ekya National Resistance Movement oba Kiwandigambye ekiri mu buyinza ate munange babuziwa obuzibwa nga bugenda okubanga ensonga ojekkanya video gi liking oba jinkonya mu ekigale solo kubanga etambula benjawulo abasolo kubanga bekkanya kubaka nga buno bwenkwetikidde oba bwenkuletedde mu kaseera kano osobola kugamba ate munange ensonga zo za mifumbi nga bugenda okubanga ate ozekkanya Sheikh Ashraf Dembe akugamba nti musaale nnyo mumbeere okuba nti ajjanjaba agatta kona okuba nti agonjoola endwadde zonna n'ebizibu benjawulo ebyolekera mu bulamu bw'obeera nga omukoonako akulamba esimu gyolo besimbi 11 ajja kuba kuvumula ajja kuba kujjanjaba nga akusomera dduwa kitabo kitukuvu kulanya kyakwesa obulamu ate naye nabeera nga buzza mu nteeko ng'ate munange bugenda okubanga ovumulwa oba nga bugenda okubanga okifuna asinga onaba otuuseyo kansuka enkulu ate munange ku biki ebivudde ku side eno ku side ya National Resistance Movement bo nga bewandiise abawagizi ate munange ensonga bazidduse ne bagamba nti ekimala bazeesonyiye ne bagamba nti nedda tuzza kulya kamere so si kubanga tuwuliriza ensonga ne message mwagala okubanga ate amusaasalira ku side eno so kukalaga ate munange okumewo atuyengereko nagalero Babo badduseeyo babo ekisawe bakirese kikalu babo bavuddeyo kiraba Butere vakatambya ko ngabo kalabyeko bewandiise abawagizi bonga badduse budduse mu kisaawe era na recordinga omulide agamba nti nedda ffe tudduseeyo ekimala kize kirabikako mu bitundu ebyenjawulo oba mu bwandiise mu campaign trails ez'ebitundu ebyenjawulo embalala ate y'omunange bamuvuma omukulembeze w'eggwanga ne bamugamba nti nedda ekimala ffe twagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kale nno osobola okubanga weewuunya bula ate ekibuuzo kye nnina mu nsonga zino nti lwaki babeera ate munange badduka nga omukulembeze atuuse kuba kutya kiba ki ekyenjawulo ekireetera abakuba ate munange aboyita abawagizi oba basombera okuleeta mu side eno babeera nga ate munange badduka omukulembeze nga yakatuuka ku side zaabwe kale nno osobola okuba nga okinirako mu comment section nja kuba nkule ddala bulungi nnyo okusinziira ku nsonga bezigenda okuba ate munange atuzitambuza mpaka akatambi we kanagwerako wali mu maaso ebibuuzo bya leero oba ensonga za leero nsobola okugamba nti ate zo za muliro mu kubaddiwo abagambibwa ate munange abavudde ku side gye wandiise ekibiina ekya National Unity Platform ne badda ku side eno gye wandiise ya National Resistance Movement wabula ate abasajja bakulu bavudde ne bagamba nti nedda abo si baffe babeeganye mu nsonga nga bwegenda okubanga ate munange oziraba kankuwe ku basajja bakulu nabo n'abadde bawambibwa oba abadde ate munange bakasukibwa ku kabangaliro okuba ate munange bo ate bakolagana na nsonga zitambula ku side eno eya yero wabula ate okumewo tuyongereko n'agalero. Look at that. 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 And Rashande looks on. Abantu batari kutinya n'umukecuru.
abantu ba NRM bo balowooza bannayuganda abasiru bo be bagezi gwe tosobola kuva eri n'oŋŋamba mbu bano be bafuutu soja abakyuse ne badda mu NRM gw'olabyeko fuutu soja alina olubuto bwe lutyo olwo olubuto lwabali banguzi olubuto olaba lujjuddemu enguzi kyokka otugamba mbu fuutu soja wa NRM msima wa NUP yakyuse n'adda mu NRM. Ensonga ezo nga bw'ozirabyeko kwegamba ate munnange abakontana n'ensonga ez'ekibiina ekyambala yeero ate munnange bo buwambibwa babuzibwa misana tukunga ne kamera ziraba oba nga n'ensi yonna ate munnange eri mu kwekkanya ku nsonga ngezi akatambi akasembyeyo basajja bakulu ate munnange abadde bagambibwa nti ba kibiina ekya National Resistance Movement ekya National Unity Platform wabula ate nga bakyuse bukyuse okudda ku side eri bano babeeganye bagamba nti nedda ate eri fuutu soja alina lubuto nga lwa minisita ate munnange bafaanana ku side eri wandiise ya National Resistance Movement webityo webikyatambulira ku side n'obula ate nga bwe nakutegezeza bo ab'enjawulo ababaka ab'ekibiina ekya National Resistance Movement bo bennyini beeko okukola ku bikolwa nga bino byenkulazeeko ebitambulira ku side ya National Resistance Movement oba ebitambulira ku side etambulira ku bankyukakyuka abagambye okuba ate munnange bo bawambibwa bakubibwa okusinziira ku ki ekigenda maaso kanso yankugira ate munnange ku mubaka owa National Resistance Movement bwavuddeyo n'abeera nga yambalira mukama we General Museveni namugamba nti bino bisaana nebeera nga ate munnange abiddibwako oba nebeera nga ate munnange bikoma okusinziirako ebitambulira ku side eno oba eya opposition oba kwabo bonna abagala enkyukakyuka soko wekanye katambi kano okomewo atuyengereko nagalero. Njagala kuddamu okulagula poliisi ye Uganda okusosonkereza abawagizi ba Bobby. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze ndi wa NRM naye bw'omubanga temulina asobola okubagambako aba NRM bannange bwe mubanga mulaba ebikolwa bya poliisi byekola nga birungi bye mwandyetaaza okulaba mu ggwanga bye mwandyetaaza okulaba bw'obanga naawe osazeewo ne weesimbawo bw'oba osazeewo nti naawe mutabani wo yeesimbewo bw'oba osazeewo nti ne mukwano gwo ow'ekika kyo yeesimbyewo bw'oba olaba nti bye bakola Bobi Wine n'abawagizi bibasaana naawe kiba kitegeeza olina akatuli ku mutwe oba ku bwongo. Bw'oba oli muwagizi wa NRM njagala kukiddamu n'olaba efujjo lye bali mu kukola okubonyaabonya abantu just abawagizi ba Bobi Wine ng'oliwagira oba tolaba nti waliwo ebitatambula bulungi amazima ga Katonda mu ggulu kiba kitegeeza olina ekikyamu ku bwongo era Mukama yandikututte mangu n'olemu okwonoona abalala ekyenyiza okugamba. It is very unfortunate bw'osanga people who are very peaceful nga tebalina buzibu nga bawagira omuntu waabwe n'otandika okubasosonkereza n'otandika okukola ebitatambula bulungi n'otandika okuleeta effujjo lya buli kika n'atunuulidde abantu emikono sadi z'emikono n'atunuulidde olunaku lwajjo n'entunuulira abantu engeri gye babakubyemu ekiro poliisi n'ebakwatira eno n'ekwata eri oh my God, it's very unfortunate for this country. Mwami Mukibi ne group yona bakugamba babakozesa. Era one day you will account. Mukibi nakuwa amagezi wandigambye abantu abo banoonya abantu baabwe bebanga bawa okukulira ekibinja ky'okutulugunya abantu babayina abantu bangi abajjudde mu poliisi ne mu magye wandi bagambye banoonya abo bajje batulugunye naye okuteekako otulugunye omuganda munno nga teri na nsonga bagambe nti kakati bwaba bakwambula rank bwaba bakuteeka mabusu bakuteekeyo naye bakukozesezza ensobi. Poliisi ebintu bye mukola tebiriimu magezi na mutwe era mujja bisasulira. Fitulibanga tukaddiyo oba tufudde oba tetuliiwo naye I know time will come mugenda kusasula ebyo bye mukola. NRM yaffe tekyaswala
tetukyaswalirako ddala kyova olaba ne kye tulaba n'amaaso. Era bwe mubakubanga bagende mulowooza nti abantu tebabalaba nti Bobi Wine alina abantu balina obuwagizi. Mulaba ekyo kye kisinga. Mukunga abamu kati akalulu kale mukateeke ku mitwalo 10 nti anajja mulaali mu emitwalo 10 kubanga tusobola okubisa ebipapula ebyo ne tubiwa abantu okwagala obbalaga nti obuwagizi we buli. Obuwagizi tebabukaka. Era njagala balabula mugenda kuswala yena ne mutugenda kuswala ono omusajja we Mufumbiro gwe baasibye ng'ali mu kkomera ne bamuwandiisa. Nsaba Mukama akitukolere Mufumbiro ayitemu ng'ali mu kkomera awangule bonna abanga sibasibe y'omuwambe gwe basibye emikono amatu n'amagulu awangula akalulu ako. Era okumanya nga kiswaza njagala kukunga buli muntu yenna oba oli wa NRM oba wa kibiina ki oba okumalako ejjoogo n'effujjo ly'abana abantu. Mbasaba akalulu ka Mufumbiro sina kye mumanyiko kinene tekiriiwo nze ndi wa NRM naye okwagala okumalawo effujjo okubalaga nti omuntu ne bw'oba omusibye n'omutulugunya n'okola kinga teri nsonga abantu bamwagala bamuwa akalulu. Mbasaba akalulu ka Mufumbiro tuwangula ate nsaba Mufumbiro bakulekeyo toka abantu oveeyo ssaawa zino. Nze nkusabira bakuleke mu kkomera gwe wali mu kkomera osobole okuwangula abalamu nga sibasibe awo tujja kubanga twakiivinze nga gavumenti tugiswazizza nga tulaze nti emyaka 4 bannaffe tetwandibadde tubatulugunya. Banaye mbasaba akalulu ka Mufumbiro mukamuwe asinga abo bonna abali bweru. Mukama bampeera omukisa. Omusajja mukulu Mbwatekamwa omulabyeko nga ate munange atuuse ensonga ze n'ategeeza ate munange ekimala bo abakomaddembe gattako n'ab'enjawulo abatambulira ku side ya NRM ate munange abanyigiriza ab'ekibiina kyewandiise ekiri ku side ya opposition ekya National Unity Platform oba ekikulemberwa omusajja oba ekikulemberwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mu mbeera bwetyo avudde nabira nga ate munange avumirira ebyo n'ebitambulira ku side ye wabula ng'oyiza ogamba nti kati essaawa zino yandibanga ensonga zirabidde ku ludda olwa opposition okusinziira ku biki ebitambula ku side eno. Omukyala Dr. Salabirete naye avudde nabira nga ate munakwasaganya ensonga zezimu abwalabudde amagye ku biki ate munange ebitambulira mu ggwanga lya Uganda nga tegasaanye kuba nga ate gabyenyigiramu amungeriemukko obwenjala. Kansuke nkugirako katambi kano amusajja mukulu Byabakama yena kulegambye nti tawonye okusinziira ku biki ebyatambudde ku side eno soko oberinga omwekanya okomuwa ate munange nkugire ku nsonga z'amagye okuba nti zanyigidde mu campaign gattako n'ensonga ez'ebyokulonda ebitambula mu ggwanga lya Uganda. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.saviourhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. Tetwagala nsi oba Byabakama ajajingiwe ng'embaata. Embaata kye kinyonyi ekibuuka ekiswiminga ate ekitambula ku ttaka. Naye ku bintu ebyo byonna tekirina kye kiperfecting. Nti oli nowakuvuma obuvumi nti otambula ng'embaata aba akuvumye. Wagamba nti obuuka ng'embaata aba akuvumye era wagamba nti oswiminga ng'embaata aba akoze ki. Byabakama va mu kutambula ng'embaata, va mu kujajingiwa ng'embaata. Beerako ne state jo standing agamba nga nze Byabakama binemye in designing already dignity yange ne history gendo okunjajingwako n'abaana bange tuleme okubeera n'emirulu nga tuli mu bifo tukola remarks ezo nga tetuvuddeyo ne twetona Byabakama vaayo omenyewo kyoyogedde kiwayogedde kubanga kitataja democracy yaffe era kitataganya ne peace. Tetumanyi Byabakama wakola statement wetu manyi omusirikale oli ali ku polling station kyagenda okola buzi wa gambi agenda tukwatanga nsenene agenda kutulugunya abantu obanga babadde babatulugunya naye nga tanaba kuteeka limake. Ffe kye tumukubiriza nga Byabakama
twandibadde twamusuubidde okuvaayo n'agamba nti bannaye temuddamu kukuba bantu amateeka gagamba bwe gati. Musajja mukulu ate munaye ku side ya opposition nga bwavuddeyo n'abeera agamba musajja mukulu yokama nti tobeera ng'embaata ate munaye nkola ebintu ebisatu wabula nga ate atalina kye perfectinga ku ebyo byonna osana n'obeera nga ate munaye oyimirira mu state yo n'obeera ng'okola okusinziira ku mateeka oba ku constitution y'eggwanga lyattu Uganda n'obeera ng'olambika ensonga mu butuufu bwazo okusinziira ku bizina okuba nga ate munnange zitambula ku side eno osobola okugamba nti go amaanyi mangi bewandigambye nti bakibiina ekiri mu buyinza mu kaseera kano ate munnange nabo bavuddeyo ne bagamba nti nedda ekimala ate munnange okusinziira ku bitambula nga byolekezebwa abewandiisi abali ku ludda lwa opposition tebitambula bulungi banyigirizibwa wabula nga ate abanyigiriza abyo bewandigambye nti bali mu kibiina ekiri mu buyinza mu kaseera kano. Kale nno bwobaka bwenyagala sokebeera nga nkulekerawo sokobeerenga obwekkanya akufiiriza exclusive obisanga n'obeera ng'olaba biki ebitambula oba ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Kankulekere ku bubaka buno osigale ng'obwekkanya weekumireko tukomawo n'amala manzi nnyo. The constitution, we have seen the army campaigning in fishing communities, even now continuously campaigning. We have seen the army give unconstitutional pronouncements, and unfortunately one of the unconstitutional pronouncements then was re-echoed by the Chair Electoral Commission, unfortunately, on intimidation of voters. These things are never seen in other countries, and Ugandans need to know that if they have any form of democracy, then it's abnormal democracy. We have seen the police, fellow supporters of the NRM in Chigezi, in Imbarara, that's where videos were captured. I'm sure they were doing it in other regions where videos were not captured. Now they are on record. We have seen NRM, lead processions in the same areas in Western Uganda, captured on video. And nobody says a word. It's only processions that are illegal. And you're very sure they were not AI videos? But how do you say AI videos? And they captured in the mainstream media. How are they AI video? Or has any leader denied them? In Soro there was a procession. In Kabare there was a procession. In Imbarara there was a procession. Let any NRM leader deny them that they are AI. Then maybe it means that it would mean that NRM has AI supporters and members. It doesn't have real members. So when you look at that double standards and selective application of whatever regulations are, then you see that there is no level playing field. When you look at the harassment around the National Unity Platform, blocking of roads, making the candidate to move longer roads so that he reaches when some supporters have gone away or when it's time towards the end of campaigns, that is all intentional. To take away the time of a candidate, valuable time to campaign and interact with the prospective supporters and voters of his. When you look at the conduct of the Electoral Commission, disqualification of opposition candidates, most of them, really those are things that put the Electoral Commission in a disrepute and take away or erode the confidence of the citizens in an electoral process. An electoral process is gauged on two principles. One is public confidence. The second one, you can gauge it according to the current political environment. Of course, our current political environment is that of state capture. And then I want to re-echo the issue raised by Imam Kasozi on the recommendations of the Supreme Court in the Amama Mbabazi case in 2016. Two of the recommendations remain unimplemented.